ensonga zezo omukulu kubaita DJ Kiwa agenda kubatenga atubulira ku lugendo olwendo ngosobodde okubatenga lutambula omukulu DJ Kiwa esebo bagamba batya balungi nnyo ate matu bakwagala baiza we abantu bawuliza Centenary Radio bambi esebo okay kubanga wamaze okulanga walanga kali baiza we ne bankubira ne tubaddeyo ne tukulize sebo lwokusatu mu kikadde omanye ekigambo ekyo abba n'ekikadde abaana basinga matto bameje kyafa okay kubanga ekintu ekyo nakiya n'omugenzi Bosco twali site sound nga tera tukuba tape okay kati bakolanga non stop ne bakola nenga buli kigambo ekijja kubeerako oldies kuzi n'oluyimba n'olwafu olw'omu Luganda era oldies kuzi nembuuza omugenzi Bosco oldies tesegeeza kikadde Bosco kyoyo Bosco nali nkola naye ku site sound yafatwa muzika eyo nga tetunagenda eyo abantu soko beyanjulira DJ Kiwa yani naye kuba abantu bayinza okuba DJ Kiwa mwana nze anzala wayikyante nakiyaga ozaliwa wano nakiyaga aisebo ereyo waffe ndongo najingira mu kyenda baiza we kyenda mu meka kyenda ne 1909 Allahu akbar kabira gatta mwawo labe era omwole sawo ffe twagubanga site sound super sound eri side ekibeerebeera nsasagge bamenton sama bonna wabalabako menton sama waliwo ne soji yali akoze yajjako omwoleso okay bajja balina amalasita n'olanda oyo bayimbanga basatu ne rasta robe Orlando nga bote batengana yo combination yabe nga bolaba kamiliyoni nga bali bano ba kamiliyoni Bobby Wine bebeku kanibalunga bali bwe batyo okay kati omukulu DJ Kiwa mukutandika ebidongo bino ogambye 1909 we mutandika ebidongo bino bitandikira mu Masaka bitandikira na Kiyaga kati olonga disco bezije wa ferini mutororo bakatumba banyingiza n'ebidongo nakimu katumba no wa super sound era Katumba alyanjagala nnyo already nali nkwata nenga Katumba nga ne bajje waffe basoba disco yonna basoka kunoonya nze DJ Kiwa ndali olunga njagala nnyo microphone okay njagala microphone muganda wa era nzo lutuuka drive era olwakayimba ke natambuliranga nnyo ku super sound nga tuli ku drive bakaita come thing with me kayimba ako muganda wange obukaina kanoonyaawo akayimba ako kaberanga kako abasajja bedda bakolanga nga bakola oluyimba ate ne balekayo n'engoma nga gitambulirako okay esebo kulu DJ Kiwa esebo engendongo mugitandika abakuyambako Katumba ali ku disco kyawo budde obwo Katumba era ali ku super sound yoko disco ki soko bulire kati super sound eno yatandika mwaka ki super sound eyo ne site sound ziri mwaka gwe 1979 1979 ziri mu kiti ekyo bwezi tyawo bazo ziruddewo okay waliwo ne disco bagitanga Sike Mbale Sike bazo waliwo mwami kati oba musirikale ddago omwero muwanvu Sika Manyola yali musajja wali awo kati musirikale nga ibeera wano ku Pepsi we yali awo nenga disco ate jebaita Kamanyola jebaitani ye yanti Kamanyola yabeeranga ku Pepsi wennyini ate no jebaita bagita Amigo sound Amigo nayo zaaliwo zonna disco zali nyingi kyamazima soko tuwe ku disco zaaliwo ebiseera ebyo wano mu Masaka mutuufu ebiseera ebyo nga bwoba tutute super sound tutute site sound oba eyo Sike y'ebitaala waliwo ne yabeeranga mu nnyende ey'abasande Chota Boy sande yali yeeta Chota Boy disco kyo mwalimu n'endala naye ng'ezaali zikafuba eyo twins aliyo mpya okay twins yaddi twins mpya naawe yajjanga waliwo nomyoleso ng'ate folo tukale bayo yaliwo ku mu biseera bya tape ng'era tugera tuvaayo naye ng'ate zino z'obujjajja kwenjukira ku tape bikira mpozi omukulu Fred yali yaddira oluwaji Fred ki West sound ng'alwokya mu mota okay kati mota eyo nga olwaji lwonyola n'ofuna pitch eyo yebo n'ogamba ni kwagati bwe zaava ne baleeta CD player kati omuntu bw'akuba ku tape oteekeddwa okuba ng'omanyi ni CD player okay
era oba tubakuba ku tape tusobola kuba CD player. Kati mukulu DJ Kiwa bwemba mutandika waliwo DJ gwe bayita DJ Byalu DJ Byalugaba atondo gwe bayita Abitex kikofiira yajja hano nga naye yali kalata ye yali mu bidongo naye nga ye omayi yali dira nnyo abivuluvulu naye ngamba nti mukusooka yatandikira yali mukubi wando ngulayiira naye nga ye yalimu olutegesi olwo. Okay. Ate zino tepu ku engeri ze mwali mukuba mikolo tepu zino kuba kati nga bolaba DJ bakozesa virtual mwe mwali mukozesa kikubudde obwo nga mwina waliwo tepu kati tepu ezo kuba ziri babanga n'aluba nogenda ni tepu eriko ennyimba 67 nolondako ennyimba 2 zogenda okukuba ku mukolo kamiliyoni lutaya ng'ozisenge kozipanga ne peni ye kubeerawo gijjamu akafumu n'owuuba nti lulimba luno ng'ogenda omaakinga we lukoma mama mia nomati tuli wano kati ezo ng'ogenda opanga ezendongo kati kubanga onojja kati abaana wabatwanguiza abaana bazi babakula nani stop zino volume ezo bano ba Menton Sama linga zijjawo olumu ng'oteeka yeeyo engera ebiseera ebisinga twabanga n'oteekayo obutesi ne bagwa eri abazinye ne bazina otugambe 1990 disc yali esinga super sound akadde kano super sound weri muganda wange weri munyenda awo Salongo weri nnyo ez'obujjajja mukama wange. Okay. Akadde kano disco chenzi kyaliwo ezatandika emyaka gy'ensanvu ebo tugambe disc ezo ezikyaliko bonzise sita sound ekyaliwo weri wali wansi nejjera nabaddewo mukama wange omanyi mmubuuzaako mukulu Fred ngendayo ne mmubuuzaako. Okay. Era buli ne baba omwana bagambye omusajja oyo yali agala bidongo nzibanzija niyo mukyalo bayizawo. Okay. Nga nzijira ku bidongo nga olumu bandeeta waliwo kaliyo kyabeera ngaawo waggulu awo bagiyita topikana wano waggulu nga kati Centenary Bank weeri ne muddala bookyera enkoko awo opposite Casablanca ekyengulu awo twakubanga endiyo kinga efuumuuka awo basula bonna baali bazinga bajjaawo baani bonna baali basinga bajjanga. Kati zino remix zitandika ddi remix zitandise biseera bino binyanyanyanya oba byatandika dda era kati bw'onyumiza abaana ku remix abali mu myaka kale okuva mu 25 bo bakimanyi kuba twakubanga remix ezo nga tulu just basajja balekanga y'engoma bwakola oluyimba n'engoma n'agiteerako okuba ku teepu ziddabwe era kati bw'onoonya oluyimba lwakyatonderwa Byalugaba we yalukuba naye nga teepu era tuvula erimu ennyimba zagulubangamu muganda nga okunyola moto eyo onyweze piiki eyo nga teta byabanga bizibu. Ani abyokuyigiriza naye ebyo byonna okola remix bayizawe nze kuva muto era emiggo ngiina kuba nze waka napangululanga rediyo yamanda ameka ningiza kwameka ngambyagala kati nekimpa nga ya disco nazo zibi nabeeranga nazo kati ngambeera kikyanyamba nnyo Katumbo oyo Kim Mugenzi Bosco waliwo mpozi kaliwo n'emikono gyange ababeeranga ipo naye nga lipo ate yo bayizawe yaliwo nga ate zino zo zaali zizze naye nga yo yajja luvannyuma be banyingiza nnyo ebidongo naye nga nkwata mangu kuba nze nakolako n'ebirimikisedda nga bya tepu naye nga pakati nzi noyeza zimbuzi naye nga muganda wange endongo eyo kati abaana ekyebinyanya babyakyazze mu gundi mu birungo anti abaana betwakubanga remix nga gamba kyokolimba bazi olula nti remix naye nga gamba mwanaffe twongeremu ekirungo kati nga tebo eno tulinayo ekigoma nga nakyo kiteekamu kuba nze nakubanga video olumu nga tuziraga wali ate eno ku CD player ate nayo olwo ne mbateeramu engoma egujja bagira tebyali byangu kyamazima okukuba teepu. Akadde kano endongo nyingi nnyo ezizze mu Masaka kati myaka gya 9 ndongo ki ezijja mu 2000 awo ezijja nga banoga nti zze kuba nze natandikira ku vibe eya mukulu Sansa ate kati emabega waliyo ziipo waliyo perfect ene perfect baze wekyali waawo mukulu saaza awo ku Munyendo waliyo Texas ezo kaenda nezizajja ate nezo zaali z'amaanyi wezajjira kuba neepo yayina bbiri okay naye nga zaaliwo atawe zaalumba nnyo kati nze ndi ku gundi kusite sound badijje ebiseera ebyo badijje ekyabaliwo nga tuvudde ku mmwe baani abaliwo ebiseera ebyo abakikubanga
byalo oyo muganda wange DJ Ponce omumanyi oba DJ Ponce ow'ekyotera omage n'ekyotera ate oyo ndoza ijajja waffe ye jjajja waba DJ muno omuganda wange oyo musajja kati akubira ku ndongo ki ye kati oluusi bamutwalako n'akubako mu kirabu oba neyekanikira bintu bye naye nga ye ebyo takyabirimu nnyonyo naye nga abikuba era n'omuwa teepu awo n'omuwa siddi awo kuzanya n'akuwagala ate bano ba DJ Muteesa kati nze bayizawe Muteesa yaliwo kaawo ayinza okuba yali mabegako ku nze gw'otandika mmeka nze ndi wa 9 otandika 9 Muteesa atandika nga bonogaa ndi kuyiina engeri emabega nali mbikuba nali nkuba mbyalunga era nga nze gubasobola okunoonya DJ Kiwa abantu beebuuza DJ Kiwa ali myaka ng'emeka lwaki ne bakibambuzanya ekintu naye sijja kweka omusajja takwekamya muntu ng'olina kaliculeeta gatta mu 7-9 olabe kati ekitegeeza wagira mbiseera ne ba DJ Muteesa era oyo kiri kyegambye muganda muntu yakuba ku teepu abawanjawulo ku siddi kati nze nkulaga obudde buno ne babala bagamba nti kompyuta omuzungu n'agamba nti nze zikiza top DJ asitula mizindaalo abasajja bakola teepu mwenzo okugwa n'oluyimba naawe naate wakiiganga nga tekirina buzibu kati gwe akadde kano okolera ku disco ki nze ndi ku Doris oli ku Club Doris ndi ku Club Doris mazewo emyaka kati giri mwenda gwe main DJ waabwe alenziira wayalinga gwa wayalinga buli kimu ndowooza enteekateeka mugiwulidde omukulu ono ye DJ Kiwa amaze mu ndongo atugambye yatandika 1990 ebidongo kati gwe balabalamu otegeere DJ Kiwa kyakutegeezaako atugambye endongo ngenda muba waako ali maaso omubuuza ekibuuzo kyonna ayaya waliwo wano omukulu aŋŋambye nti DJ Kiwa waba ankolera juko wamani ogambye kolyewuliriza ndabira DJ Kiwa Mikado Vincent agambye ati alisunga abantu besunga bakwagala nnyo nange mbagala mbuliza DJ Kiwa Fokoland yakyaka nnyo oyakyaka mwaka ki ndi male Alex Malembo atubuza kati eyo yakyakira ate yo kati febaiza okuyinyira ate yaliwe kati ezo ziringa nga zidoli zizamya zobudde buno kuba yatuuka netutandika nakulagamu na firimu ku Fokoland kubalagamu firimu naye nga ate emabega yali nzibu nnyo naffe tubeereyo nga atugenda ku Fokoland biki kirabu kyezaaliwo endala kuba baŋŋambako ne twins eyo yaliwa twins yali ndongo tewaliyo kirabu gye bayita twins kati era yali ebeera nnyiraawo Fooko wennyini yali esibuka kirabu kyezaaliko muno ebiseera ebyo nze wenjukire Fokoland waliwo ne bagitanga bagitaani waliwo erinnya ligenze naye nga weeri nga zirimu nga 2 naye ngaera waliwo gye baŋŋamba yali saidi zeeno ng'agenda emulago abasawo ng'ebasulaawo oba gye bayitanga waliwo erinnya ligenze nga nayo ziriwo 2 zaali awo waggulu awo kati nnyo katuveeko mulago wano zijene DJ Kiwa atubuulire byonna ogenda mubuuza n'ekibuuzo kyonna atubuulire ez'omukulu ono gwenyina mu studio DJ Kiwa zakuba kuba remix ategeezezza nti endongo yagitandaka way back myaka gya 1990 ne waliwo ababuuziza ku buuzo wano nga tukyagenda mu maaso waliwo omukulu ambuuzizza nti ekyontera ndongo kyezaali omwezi mwawuliranga nga muli eno e Masaka nga ba DJ mu biseera bino kubanga wombuuliza zino wabeera BMS Genesis waliwo mugema ngambye nti MBS gyogambye BMS yali kyotere ne Genesis ya myaka gya viba akale viba era ziri myaka gino ngamba kati era wali entono nezo zonga omayife Masaka twali tubeera nnyo muzeeni ate zino zifayima bazitangani kati fayima eyo fayima eyo ate ino yeyanzija ku gundi ku State Sound kuba State Sound nalwayo nnyo kati fayima omukulu najja nanzijayo fayima yali yani omukulu yali abeera eyo kirimyanga yali nannyini mbekapo wali ekibuya era nibakyusa n'erinnya nebayita imbekapo eyo nagibeerako ne DJ Deusi DJ Deusi ono ali ku ketu ate Deusi ye kati ate ffe twaliyo dda Deusi bajjidde awo kuvimba bikyawo
Okay. Waliwo mukulu ambuzizza nti waliwo Victors emuteke disco ya Haji Male ezo ziri zali za D. Kati Victor ya muganda wa sasa. Ye kati ye nkulu wazino. Ye nkulu ya Viba. Kubanga nali ebiseera ebyo nze ndi ku Victor. Mukulu Sanso na okubira mu Mungi. Tinja kukola disco. Okay. Naye tukoze kyangolo fayine zerese mizinda alina. So njukula twalina ku drive ya bali bakola radio Simba tujja kesa wane Masaka. Namugamba ndi musajja akubye drive n'ebintu ne biyiika. Vibanga yakava South Africa. Nga ola bagendo gireta bulesi. Wa ulusansa akubira mugano we muwonge. Musajja akubye olweyo wano. Ninga base nno nya generator ali kasanvu. Ninga muganda wange. Yali nsasa emuteke yali amukulu malenge eri wano ku Pepsi. Wero bakati bambi ali liddawa. Okay. Kali Texas. Unanyini yali walinga Samurai kwabera DJ Samurai mumanyi. DJ Samurai batandika dyabo. Samurai bakajja. Ninga kale bazi bajira kutandika okukwata tape. Bali computer zaliwo. Ninga bakwata compact yezo bazi record. Bazi ngangendawo. Era singa bado yali kubulira amazima ngangendawo. Ne muga tape baji recording bakola bati. Ngambera nyawo. Okay. Ngane koko abera nnyo mu kikuube ekyo. Omukulu bamwita Robert Gomba alikasensera agambye nti musajja gwe akunyumirwa nnyo emboozi gy'oleese endongo eyo alikasensera ku mwalo bakwagala nnyo. Bezo kasensera eyo nalina abasajja bange banyonga ndi ku Victor Sound. Nga ngendayo wali omukwano gwange Serubambulo balagawo asimanyi. Bangi nnyo abamusabuna nga bali eyo ku mutya olutuuka. Victor Dj Kiwa kwali nti kwali. Okay. Zera ne suna lumu yankubiraga simunangani musajja gwe kasensero wabakube endongo. Okay. Twawazi David ngo muzikira mukko. Kale kati mukulu Kiwa katugende kono mu masimu abakubuuza kubuuza alo. Sebo. Abanike. Sebo. Okoze bulungi botyo. Sebo. Ono kali simana sindi mu kibuga wano nkoni. DJ Kiwa zembera mu kibuga nkoni naye. Ekirolo disco yali vuga. Enkoni waliwo disco kyebiseera ebyo. Enkoni wabangawo disco ebyo ziri waawo naye kino nazo zaabeerangayo. Wali lwazi tuzini ebiseera byaffe wali maaso. Kati tukale nga tolina nnyo budde kudda ku disco nti yagundi. Naye nga ne awo gundi zaabeerangawo. Eno mutunza kisa wagikubirako? Mutunza kisa baiza we yali mugundi. Yaliwo ko naye nga nagigenderako bugendezi. Oluga tugende tugeereko tukyapemukko. Mutunza kisa yali mu nnyendo? Yali mu nnyendo. Disco kyezali mu nnyendo awo nga ziwambye ng'ovudde ku Super Sound? Yali nnyingi nno ssebo. Kuba eyo mutunza yaba Sande yotabooye eyo. Waliwo ne yali wano ng'ogenda ku lw'ebukakkata. Waliwo eri waggulu ng'oyambuka wonna zaaliwo ne nga zino zaali singa kale okuvuga ennyo. Okay. DJ Kiwa bagamba nti bw'oba tugeze ebintu wabikugukamu obeera n'abaana abakutambuliddeko oba ogamba nti nabasomesa bano baana ki b'osomesezza nga ba DJ abaliwo ne bagamba master wange DJ Kiwa kakati oba bugambe kati ku baana be basinga okugamba nti kuba yo buli disiki singa bali basobola disiko zaalize kuba ku Victor nina abaana bambi waliwo n'abaafa bakapale bange kafa baana bangi bambi waliyo kati Latiso yali asoma DJ 6 ngenga wali mu kidda tulina okalibrary ne Godani nga bambi bajja ne balaba era ebyo ebigunde ebiffe twabitandika naye nga tulupinga bulupinzi kantu birimix naye nga bajja ne balaba ebintu ebyo sajja bano Latiso wesibyero nga bambi tatuuka na waabwe waka asooka kujja wano okulayibala tubeera ne Godani n'alaba bikibi era kyovolaba endongo maana tomuganda nga kintu kyayagala bayinginiya muko bano bo bangi ayinginiya muko musajja wange nnyo oyo baize we twagendanga ewaabwe kalisizo nga yanga naye nga jana we tuli n'atugulira n'ebyokunywa agala kubeera ku blankaawo ate ono DJ Roni muto nnyo Oloni twagendanga ewaabwe yatugulira eggalagi okutema ebido sawundi tugende tukube kale halo No. Sebo. Yatina lese. Abale kutuweereza. Boss. Aba televisi toka nejja wano nga nzizidde wano mu kibuga Luweero. Nsaba kutumira kwa Sebo. Kale Sebo halo. Agamba atya? Ye boss.
amanya nedokoze yesu ni big cancel do ndale mu kalungu ariko amuzije Kiwa wala bebiro binoti omulandi obazebule kalungu nga weza amaanyi kati ate ndongo kyaliwo obudobya mu Lwenda awunga yamaanyi wano mu Kalungu district mu Kyenda disco kye yaliyo nga bagamba kati omulandi dombolo nti ne zebula zetwalaganya omanyi kyekiri kyenakunyonyodde mwali mufa ku zeeno nga kale tutambula naye nga buli kitundu waliwo ebyayinanga endongo naye kati mu Kyenda usijja kulangula imendi Kalungu waliyo disco okay kubanze ni omulandi eyo nalera ku Victor nga ngenda yeyo nga ndombolo mukwano gwange baiza we okay bano manyino okungu nanga kyone lwakitoje ne tukola okay onambuziza nti DJ Kiwa nga bwali main DJ wa Club Dolls bizibu ki byasanga ngoli ku club bamuyita American Angel bwangambi amaba Angel buzibu ki bosanga ngoli mu tugeze omulimo ogwo gwabwa DJ ngoli ku club kati omanyi bobo yagala okubeera emirembe n'abantu olina okwesa obulungi n'abantu era nze abaana wali wembasiriwo ku Dolls basooka DJ Kiwa aliwo bane DJ Kiwa tanaba kujja naye ajja oba tajja kujja ti waali era bambi baiza w'abantu banjagala nnyo nnyo nno wabani kuba okwesa obulungi mu bantu kyekisinga bwe ne bubeera erinnya oli amaanyi sebo abani agamba atya ogamba ki sebo steady ono engineer Malembe kakati tweyanjisa omusajja omutuleeterako bannange era kyombuuza nga ne Malembe eno bannaye tukuliriza nnyo okay webale kuliriza hello sebo sebo amanya ze owendike Masaka City naye nze kyemubuuzaamu omusajja oyo kati ng'okuyiga obwa DJ kyetaagisa kinaki okay agambye okufuuka DJ weetaaga kuba naki kiri bwe kiti kati abantu temutendeka baana omanyi ng'oyagala okuyiga ekintu kiwa obudde ate bw'okiwa obudde oli bagambanga nti kola kino kyoba okola ki era osobola okujja esimu yange jaggibawa n'ekirala mpozi kyenjala ogamba bani mpozi bambi bano bakama bafaayo ebidongo balekenga kukozesa DJ omu nkibi nnyo kubanga ogenda ku mukolo disco neyonooneka ekintu ng'ate ayina okitereeza ate yayina okgenda mu tawuni aleeteyo ekirala kale so singa babeerawo babiri kali n'ekirala ndi abaana bayiriza obbawa emmeeza eno si mwana okutuuka ng'okuba bukubi ebyuma bijja kukyangala n'abantu batandike kati tomanyi wookwata ate owuli ndoozi owuli abantu okuyomba kituufu eyali badde atereza ate yageze mu tawuni okunona oba mikisa so nga gwe omulala bw'obeerawo osobola okukozesa bino ebirala ne biyimba mikisa bwe baleeta endala sebo okay omukulu ndooza omulidde omukulu DJ Kiwa Club Dolls mukola muba na biki waliwo omukulu ono kati ninyo kamala okumufuna agamba atya hello mbalamusiza nnyo kuba ssebo ne bannyabo jajja kamalimali ensangala addeko ne bannyabo mbalamusiza nnyo abani sebo anti n'abakyala bawulira purogulaamu eno sebo naddala mu kikadde wano olwaleero we wabeera ekinyosi ekyamaanyi abasajja baveetera nti kiwanuka omulalu gwanyi muzeeyi anti bwe twamuyitanga sebo ajjajjajja nga bw'atuuka endongo nga lujja kudda okunywa mutuufu musajja gwe tukusubwa mu ndongo komawo sebo tukwegayiridde ngulira abani omusajja oyo tumusubwa nnyo nnyera weebale mutuleetera kubanga yalina n'ekirowoozo ekigamba sebo ekibuzo kijja okusooka okubuuza DJ Kiwa wali olugambye tutegekera emyaka 2 n'okusoba ekituufu ekintu ekyo kyakomawa ekintu ekyo kankudiremu na kumpewo ekirala waliwo omusajja bamuyitanga Busuulwa yali ayina ndongo ki Busuulwa ekirala waliwo omusajja bamuyitanga Sesanga disiko yekyaliyo ekirala kusoomozebwa ki kwosanze ku bantu b'obyambye awo kubanga abantu si bangu abani obimanyi esebo obimanyi wano abayimbi bangi nnyo tubayisizaawo naye Mukama Katonda olutuuka bapulizenta bangi nnyo bafuusa ab'amaanyi olutuuka eno tebatujjukira aya basi nakyo kankyogere kajjambo taata
Kiwano kwa mulalu. Wanjisebo. Kasajja goli wabayi. Chali sabera wa. Kama oli. Yali chali sensangala kuwuliriza. Sebo. Kale mukulu Kamali Mali oyo akubuuziza ku ndongo ya Busuulu Sesanga. Mukulu Busuulu ali kati bayire ndongo yali ebera ne wano ku kizimbe kya muto. Ne yaliko manager wambi asaawo. Okay. Mukulu Sesanga wa Ipo. Ewa Ipo. Ipo jeri. Sijja kulangulimbe gojira bako wano obojibulo. Simanyi weeri kati office impitawo. Ate jo bayita HP bagitani? HP. Sound bagitani HP. Eriweyo HP omukulu akatumba wabeera ajezirezo. Okay. Disco nyingi kusomoza kiko sanze mu bantu boyambye. Abantu basi byangu zapa ninyezo kunyumiza story newe unyalo musajja ono. Omanyi n'abayimbi abasinga bangi nnyo. Abali nyanga najja nagaba bakiwankole oluyimba luno lunkubire mu ekigoma bikibikinga gam ebisebe babitanga remix n'ojikuba no najja nagaba lunkubire bikibiki n'omukubire simu neka n'ojikuba nagitunulira ati yo kimanyize nasoko kuba nsoya edikenzo go asoko kubira kenzo au ku Cloud 9 kila bwa kwali kabeera wanonga radio budu yali nga kutuweleze chengu wekali yao. Okay, go kubira kenzo nga stamina ulo twagikuba ne drive nga ne project eraga nga chanero ni bambi. Okay. Bangi nemune okusomozi bakebyo bimayite bibulamu waliwo omwana nga tasobola gamba nti mutufu omusajja ono waliwo abanzijukira. Okay. Nagamba ne omusajja ono amazima musajja ono DJ Kiwa abakwagala enamba y'essimu oyinza okuba oyina gwe wayamba ng'essimu yakugwako ayinza okuba abadde akunoonya takyakulaba ayinza okukubira kasimu sebo soko bawe kanamba kaka 0754 0 3 14. Okay. Kirabu dolisi okuba dina D oba muwalero lwennyini kulokusatu tuyinayo bucket night bye biki kati kale zibeere ecupa 4 zibe ecupa 4 mutwalo naye nga ate bayingirira bwerere kati mufunira wammwe ekirabu okuyingirira obwerere. Mukama wange yabikira leo ngoma kale ennaku zino abantu bawamu batuwagidde emyaka emeka kirabu yemaze kampufayo ekyabaayo oba eyo ne botabuta essimu wano eyo ebansasagge eba yaddi ebero buli lwakuna. Kati ku lwomukaaga ladies night kala linalwera abaami twalubawa kati ku saani twabaleetera kye bayita ekinyanyanyanya extra nati nsangayo inginiya moko era kusaani yatero babiri awo webale kwagaliza nno badijje be Masaka mwatunze sina mutu manyi n'okugamba abaana jangu kuwemu olwaliro okubemu kuba omugaga wabagenda ekintu gw'okikulembera oba okufunira bano n'obawa naye bambi kyo abantu banjagadde nnyo. Kale sebo halo sebo ebale kuweereza sebo bwa kiki ogamba DJ Kiwa ono nowaga bavanda ike kayunga mukabana oyo omusajja musimanye enkola ye ennaku z'omwezi nga 24 ku Sande kayunga yitedde kwatagana ne Gomba FC Geba Sound yeyimiridde mu kintu. Kale mukulu sanza tumulinze Moonlight nayo yakubanga Fred Mani mbuta Moonlight ogimanyi nawe yaliwo baza abantu no bagoberera ate kati gwobula kyekiri kigambi bebali mu myaka gyenkunyumiriza. Era kati abana basinga babamugamba DJ Kiwa yo olinaga yuyo asiwo nti obenge mnefi obate tukula simanyi. Onangambye nti mutabazi senior akutumidde agala nnyo musajja wange angambye nti Stuart kwali awuliriza waliwo munnagula magambye akwagala nnyo DJ Kiwa tudiremu ku namba y'essimu 0754 0 3 yerine kuuza WhatsApp byonna era biryoko ne ku Facebook Doris Kiwa bazi banende kati na Doris Kiwa. Ne bambi babadde ko bangi wano mbalabye. Batumire kawo nga tumaliza kuba njagala kubatenga jjukiza ka bantu be buyaganga 24 abantu 24 tugenda kuba ne K2 events tugenda kubeerawo ate nga 26 tugenda kubeera ku Muyinza 27 abantu be buyoga. Mukulu Kiwa bani botumira kawo bo babadde ku banyi waliwo abadde skovu badije bonna babo nomenya mukulu wa Pio sebo wuyo
Kiwa banange nenga kanfeyo baba ni abebuka dajika kamungu ze bukiwa irate musajja irate musajja kuye mutya matuje tuli nyamula benensi yano ensetu butwe tutiganya abani wale kunoya musajja ono omulabi omusajja oyo abani tundagenda wala bano bachaita kati era omusajja bwe tunyumya ebintu bya music kati bano basajja be basembera ku meza nkoze bubi nnyo Brian ono ne laga maute omanyi yali emusinaye nga omutera engoma n'akalakata azina era engoma azikubira yali emusinga mayo muwa n'abakuba upiyu utya munywanyi zembagulisa lumberwa sirimu banga musajja ngamwe sirimu yale mwamwe okubabaka mwasikola mutya omanyi buli bwogenda mu bintu by'amasanyu ate nga wagenze kuba bidongo noddamu kuyingira ate byotalina kukola kiba kibi nnyo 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 kyolina okukola oba ogenze kukuba kidongo kyo kikuba era bisons bwenamala nga okukuba ebyuma kujuguza kasoli ku sound DJ Kiwa tujja kudda omulundi omulala kubanga obudde n'ebikwano gyange bunaabaddeko bakaze bodaboda mu kidda n'aba DJ bonna mu nnyenda wo mulaba baddeko bapaafu kibuzo ky'obuuziza kibadde kirungi owakoyota okuwangalira mu bidongo abasinga baafa banno bafudde era kyeki kyemalinzi gusa nti bwe twakubanga ng'abamu beefu ky'okubeera kulanka ate agende omusaka mu mwanyi anti bwapa nze nabeeranga ku DJ's box wakali ku state sound